corruption and forgiveness in the same sentence if you're a serious person. That you can accuse somebody of being corrupt. Mm-hmm. At the same time, you say you can forgive them. Who are you? Are you the DPP that you have issued an all on that person? So it's a question of people being petty and failing to recognize the fact that they needed to get direction and help in dealing with this matter. If they questioned it the way they did, they should have had occasion probably to make an inquest internally and understand it. He complained. He was the complainant. He was the prosecutor, the judge. After issuing his judgment, then he said, you can now enter plea. I would rather deal with this like a gentleman, but he invited me with other people and declared me guilty. Let him tell you the dates in which we met. Okay. Yeah. I can even put him online to give you the dates. I wouldn't even invited him for a meeting with others and say, Matthias, you are guilty. Yeah. So who does that when they're serious? That's why I kept to withdraw and say, I think I am dealing with people I do not understand. Probably their motivation does not speak to what they say publicly. Yavuga ng'olugendo okuva ekisizi hospital nekkirira neyita Lubaale neyita Ntungamo nedda Mbarara kati gwe nali nga mu P7 bbaasi eyo yavuga ng'olugendo luwanvu nejja ne Kampala kati yeyo bbaasi yokka eyaliwo ku makya ng'esimbula olugendo enkeera ng'era esimbula edda kisizi Machanga eva Kisizi, ngedda Kampala, enkeera ng'eva Kampala, ngedda Kisizi. Kati aba stretch yonna yonna. Yeyo basi gye twakozesanga. Kati lumu mama nga ngamba. Nti tugenda Kampala. Tugenda kukyalira mama wange omuto. Mama mbulira wabulayo kenna ku nga bbiri. Tujje Kampala. Kakati. Bwambuulira nkyamuukirira olweggulo bwe twagenda okusena amazzi nga ntuuza abaana be twasenanga nabo amazzi awo ku luzzi nga mbanyumiza nga bwe ngenda e Kampala nga bwe ngenda okulaba ebitaala ebimyansa nga bwe ngenda okubasooka mu kibuga era nga bwe ndi ow'omukisa ennyo olunaku mulindwa nga lutuuka bwe lutuuka nga tuzukuka twetegeka tukkirira twatambulanga we kigere okuvaawako okukkirira paka ku stage bus we yabeeranga tutambula tutuuka ku stage ya bus bwe twatuuka ku stage ya bus bwe tuti ne wayitawo abaali bavuga amata nga bagatwala ku diary ne batugala naye ate nga bus ebalese bus eyiseewo bwe tutyo bus ne tugisubwa nga tulina okuddamu tutambula akagendo tudde ewaffe bannange olweggulo olw'okusena amazzi mulowooza terwatuuka lwatuuka era lwayanguwa ne ŋŋenda ku luzzi abaana abaali bandaba ku ssaawa eyo nga beebuuza ate ono eyatugambye agenda e Kampala nga teyagenzi nga banjeeya nga banyimbamu obuyimba nga mpulira bubi nnyo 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 ennaku ng'enkwata abaana nga banyimba abaana nga banjeeya abaana nga bankolamu obuzannyo bwe nadda eka nga nnyumiza maama wange amugamba mami nabadde wali ku luzzi abaana nga bansekerera abaana nga baŋŋamba e Kampala sigenze maama wange nga mpuliriza teyali mubi nambuuza kyakuyiga kikyo jjeemu mu ekyo nga mugamba nze siina kyakuyiga kyenfunyeemu naŋŋamba mwana wange njagala oyige nti tebanyumya bitanabaawo mu bulamu toyogeranga pulaani zo bw'oba ng'owulira omumwa gukusiiwa ng'oyagala kwogera bibuulire nga nze oba muganda wo gwe weesiga obulungi oba omubeezi wo bw'oba omwesiga oba abantu b'olaba nga weesigira ddala naye si buli omu nti olina kumubuulira ebyo byo pulaaninga okukola
mama ekigambe kya kingamba nakikwata bukusu era njagala olwaleero naawe alaba vidiyo eno oleme kwenyumya si buli akwetoolodde nti akwagaliza birungi nti oba akwagaliza okuwangula mu bulamu abantu abamu abatwetoolodde myoyo mibi oba bewandiise monitoring spirits bakubuuza wasuze otya nga baagala okumanya bwe wasuze naye bamekinga sure toddamu kusula bulungi bw'ogamba nti wasuze bulungi baagala okumanya ogenda kukola ki olwaleero olina pulaani ki wiiki ejja olina mwaka guno resolutions ki z'olina ensonga ebeere mubuuzisa aba ayagala amanye ebyo byonna by'opulaaninga okukola asobole okukola ennyo akulemese okubifuna si buli akwetoolodde nti akwagaliza birungi era bw'obanga olina by'oyagala okukola tobinyumyanga yogeranga biwedde.